nkubuza ko gwe eno mulabyo bulungi njago kuyozayoza omukungu oba omukulu gwe munyumirwe nyogo bayita Mutoro ya proud Mutoro niko MC. Thank you very much mukama katonda kwagala wawezeze emyaka 22 egy'obukulu mu butongole. Of course omukolo gwa mazali wagwatandise ne birthday shower wacho sobo okuyita olupiira lw'amazzi ngono mukulu bamulimbye erimbye ne bamutwala ku kifo ekimu ekisangibwa e Lubaga awo ne bamukuba erizi yadda manyaze kuyira Brian wako kumbe naye omu kuba gwe bagenda okuyira kasa yayidde Brian wako erizi eryasoose bucket eyasoose ebyaddiridde mungu yekka yakola ki yabimanyi naye nga Mutoro congratulations upon your new age. Yaweze miaka 22 mu butongole na ye at 22 at least the whole world knows him. Kwa videos is going viral world over. So mumbere fanana ko bwecho. Twaga okwanga tukulage byabadde ku mazali wa ga Mutoro. Kugambi byatandise bulungi nga basagirira. Yomu ku bantu be bayita okujja okuyira Brian wa ka amazzi. Yatukaona bulungi nnyo sawa nga musanvu. Brian wa ko nga bamulimbye limbi natukawo ku 8 kitundu. Amazzi ne gatandika mukutandika Mutoro. Of course ya jana abantu abavanji ngamanyi bagenda ya Brian wako nyati mukuyua amazzi asema mukuyua bucket ya soka gadira ga kwata ye mubaliwo waluo Alex waspaka yomuku bagenya abaliwo waluo Rain Sane nyalingaza nyane Maulana ne Rain waluo Case Official ngona kola katika lakata abantu banja abamanyi abalu ku mazali wa gasiga Mutoro ne Brian wako nga wa celebrating era bino byonna byoli mukulaba bifananye ebyenjawulo byaliwo okola olunaku of course oluvannyuma ne babasavinga emmere yali empomu obulungi of course chips chicken liver oluvannyuma ne babasalira cake buli omu yasala cake eyiye enjawulo ngaera nga bwoli mukulaba awo bifananye ebitambula cakes zaali bbiri ya Mutoro ngeiko happy birthday Mutoro na kasaini ka TikTok nge ya Brian wako iliko happy birthday Brian wako of course buli omu yaya na haite beye ele mukono ugende ya dabu kwa buli omu yaya njula ya bali baba hili damazi buli omu yaya njula kutualiza Mutoro amutegere ne Brian wako bategele gane kupanga mikwano jawebo mbiba aliwo of course tuaga ukweba za mkulu manager Ronnie ne Uncle Abdallah Kakoza manager Roni Mpanga bwa choba for ekisoboka kulaba nga mukolo gumugwerawo ntoka teka zonna bazirimu wakati manager Roni ya managinga Brian wako era ya managinga Mutoro so yakola birthday abantu be babiri same day nga byonna byonna byolaba byagenda maaso okulimbalimba ababiri omukolo okugenda maaso venue mere byakulya byakunywa ntambula y'abagenyi binayo na manager ni yabikola ngaluwa mne Uncle Abdallah Kakoza so we wanna appreciate them with a special hand clap, we wanna appreciate them with a special prize. Ago basima olwebyo birungi bye bakoze okulanga buli kimu kigendera ddala maaso omukolo guno okubeera wo abayimbi bangi bajja samaso gye waliwo karoka sita yajja birthday nabirawo skuplama nabirawo banamauli abawerako sweet jase wa digida FM waliwo nana waliwo Prince Liam and so many other artists bonna bajja ne basalakaawo ba comedians nalabawo Sunny nendabawo musomesa Sebo and so many others abajja okunyumira olunaku njaba okwebaza abakuba ebifaananyi by'omukulu wa screen ye Talik omukulu gwe bayita abebifaananyi tubebaza ya erinnya lingenzeko njaba okwebaza abanyinanyini kifo bwe twali nga tucelebratinga amazaali ga Mutoro wamu ne Brian wako. Congratulations to everybody who celebrated with them. And to my government, to my jungle. Many gangs, the Brian Walker.